katonda byayagala okuwa, waliwo katonda kyayagala okufuula, waliwo level kwayagala okutwala. Start to rise. Bw'omala okulokoka, after getting saved, ate osuubirwa okumanya amazima. you are expected to know the truth. Ne Piraato yakibuuza nti amazima kyeki. Even Pilate asked of Jesus, what is the truth? Piraato yali yeetaaga omuntu amulagirira Yokaana 14:6. He needed somebody to direct him to John 14:6. Ti nze kkubo, I am the way, n'amazima, the truth, n'obulamu. and the life. Oba onoomanya amazima, If you are to know the truth, omanya Yesu. just get to know Jesus. Kasita omanya Yesu, When you get to know him, oba otegedde amazima. you shall have known the truth. Bamumanya batya? How do you know him? Omukkiriza n'akuyingiramu, You allow him to come into you, n'akukyusa. to change your life. Yesu Now, bw'ayiika mu bulamu bwo, when Jesus powers into your life, bagenda okuddamu okutunulako ng'otunula nga Yesu. by the time they look at you, you are like Jesus. Ne bagamba bannange omuntu ono Yesu yamuyiikamu. When they say Jesus entered into this person, Kale twasembayo mulaba emyaka 2 nga yalinga mazzi. we last saw them when they were water. Naye tugenza okuddayo mutunulako nga yenna kati Yesu.